tetasosolwa mu ggwanga lyo. Njagala tukolere abantu. Tetusuubira muntu yenna kuleeta magi ga kamunye mu nkoko zaffe. Omanyi Abannayuganda mujja kutomera. Naawe ofaananye kati ensujju. Kabaka nsemundu. Mu buli sitayiro. Naye okulikuba tumanyi kujjukira. Mwebereremo. Jabeyi, jabeyi. Aba UPDF ne poliisi basabye abalina ebyambalo babizzeeyo. Mbakkiriza ababalina ebya UPDF ne poliisi mubizzeeyo. Kino si kyekimu ku byo. Atabimanyi, atabitegeera, tumuwadde omusa tugenda musomesa. Naddala nga wa poliisi, ate nga wa magye, ate nga komanda. Oli mu kifo kikyamu, either ettendekero liyitamu lukwakwayo tewakwata, oba wabikwata bukusunga, wakwatako kala, naye ne emblem gikwate nti si yeeno. Jabeyi, jabeyi.